Edirisa Walusimbiga Amwero nkolanga vice chairman wa Katale Kegaba te nkolanga chairman wa Gaba Land Site. Amazzi gatukose olw'ensonga ekisookera ddala Gaba amangi guno mwala ebyennyanja bibeera bitono. Ekirala emidaala gyaffe weesanga ne mu kiseera kiri abantu b'emidaala abamu baali baagiddukamu nga tebakyakolera mu midaala gyabwe. Ne weesanga nti omuntu alina omudaala gwe wabadde ajja ekyokulya mu kiseera ekyo yali takifuna nga bw'ateeka kifuna olw'ensonga. Ate yayongeramu ssente zinoonya awalala w'asobola okwewogoma okukolera. So embeera yakosa kubeera nti abantu baafunamu problemu by'ennyingiza.